Abaagalwa abalungi bamikwano, nyongera obaanirizako ne mbabuuzaako nti mugyebale gyonna gye mutuusaako engalo olunaku olwaleero. Nsuubira Katonda akyabakuumye bw'aba nga akuwadde ekirabo eky'obulamu. Mukwano gwange, nyongera nga bajjukiza bujjukiza, fukamira wansi omwebaze mu mbeera yonna, mwebaze bwebaza mukwano gwange, kubanga obulamu kye kisinga okubeera ekikulu. Singa temuli balamu, naffe twandibadde tetuliiwo, ate pulogulaamu twandibadde tuzireetera baani? Pulogulaamu yaffe eno eyataasa obulamu etambulira ku nsonga y'amazima meereere, nakubanga tutabaganya abantu ababeera baawukanye, abantu ababeera basoowoganye, tetusobola okuba nga tubataasa. Era nga bw'ogiwulira nti taasa obulamu, tuba tutaasa butaasa abantu ababeera basoowaganye oba abalina embeera ezitali nnyangu ze bayitamu mu bulamu bw'ensi eno. Omwanjuzi teri mulala okuggyako Namwanje Irene. Olunaku lwaleero tugenda tutambula mpolampola bamikwano. Gwe wenna nno atannaba kutweyungako, sambyassambyako emboozi yaffe tugifune bulungi nnyo nnyini ddala nga kwoli. Nyongera mukwano gwange osanyukira wamu nammwe abafunye ebirungi Katonda basoboseza okubaako ebirungi bye mufuna. Mukwano gwange, nyongera kusanyukira wamu nammwe, ate nammwe abafunye ebizibu mu ngeri y'emu, ebizibu ebitali bimu. Abamu bizinensi zammwe zifudde, abamu mukoze losses, abalala mufiiriddwa. Ne nyongera okuba nga nyolera wamu nammwe ne tusaba Katonda abagumye bugumya, abanyige, abatereeze. Mukwano gwange, tomanya leero lubi ate enkya lujja kuba lulungi, mukwano gwange. So nolwekyo toggwamu maanyi mu mbeera yonna, ogenda kuba nga osobola okuba obulungi kasita ekirabo eky'obulamu bw'oba nga okirina. Mukwano gwange, taasa obulamu nga bwegambye ekwata ku bizibu by'abantu ebituukawo mu bulamu bw'ensi eno. Gwe naali eyo mukwano gwange nga tonnabafuna bizibu, mukwano gwange, nga tonnaba kubirozaako, manya nti leero oli bulungi era oli musanyufu, naye olw'enkya, kubanga teri amanyi lwankya, teri amanyi enkya binaatambula bitya, teri amanyi bwe binaabeera. Bw'obanga tofunye bizibu lunaku olwaleero, enkya bijja kubaawo. So puroguramu zino tuzireeta gwe naawe atannabifuna oba naawe yabifunako osobole okuba nga weenyiga omutima, osobole okuba nga oguma mu mutima muli munda. Ojja kuba nga omanya ensi nga bw'etambula. Ensi si nnyangu. Twasembayo okuba nga tuleeta emboozi zino ez'okuba nga nti nno abantu abamu babeera balina enjawukana gye bayawukanyeemu, abalala balina ebizibu bafuna mu bulamu bw'ensi eno, abalala beetaaga tubayambe, bangi abatulaajanira tubayambe, era tuzze tuyamba bangi nga bwe muzze mutugoberera mwenna abasobola okubeerako era ababeerako abatugoberera, abagoberera emboozi zaffe zino. Mukwano gwange, nammwe abatuweerezanga odiozi zammwe oba abatukubira ku kasimu yonna gye muli ne mutubuulira biki bye muyitamu, ate ne tusobola okuba nga naffe tubadduukirira mu ngeri emu oba endala. Abangi tubawa akakisa ne muteesaako naffe ne mutubuulira endowooza zammwe ez'enjawulo. Tubeebaza weebaza bamikwano okubanga abalabi baffe abalungi muteesanga naffe ate ne mutubuulira amagezi ago agasobola okuba nga gatuyamba. N'olwaleero mukwano gwange tugenda kuba nga twongereza ku mboozi yaffe eri gye twasembayo nayo, emboozi y'omukyala amanyiddwa nga Resty. Nze nno ngiyita emboozi y'omukyala muva Bulaaya. Era yatambula n'agenda okukola oluvannyuma lwa taata we okufa, n'atunda akataka akatono nnyo, n'akatunda taata bwe yabalekera, kubanga taata yafa ng'alinawo ky'alinawo era ng'alinawo by'abalekedde. N'asalawo atundeko kapaati akamu agende atetenkanye obulamu, ayiye obulamu ng'embeera y'ensi eno bw'ogitegeera nti etambula wano na wali, olina okuba ng'oyiiya wano na wali. So bw'atyo omukyala Resty yatambula n'agenda n'akola, n'agenda ebweru, n'atuukira ku street, ng'era bw'omanyi nti omuntu obanga mu mawanga eyo gy'otamanyi, si wano ng'ovudde mu ggwanga lyattu Uganda, ng'osusse eggwanga Uganda, wabeerayo bangi b'obeera tomanyi. So engeri gye yali obw'omu, yabonaabona nnyo, yatuuka yasibibwa, bamusibye bakoze mu biyumba. Mukwano gwange, embeera teyali nnyangu, naye bwe yatuukira otulaajanira, yagenda n'akola, aweereza akasente, alumirirwa batoobe. Ogwo nno omutima gwe twetaaga mu mmwe abalabi baffe abalungi, n'abagamba tulabe pulogulaamu zino nga bwe tuyiga, bwe tuggyamu ekyokuyiga. Yagenda nga aweereza akasente batoobe basobole okusoma, bamaleko babeere bulungi, kw'ossa ne mukadde we oba maama asobole okuba nga amuyamba. Naye ate gye byatuuka ne bifuuka ssente, nga bw'omanyi teriiko nti ono wa luganda, nti ono wa kika. Banaye ssente zitwawula, ssente zaawula nnyo abantu, era zikutudde kutudde nnyo abantu. Bw'ogoberera ebitundu 100, ebitundu 100, percentage nga bw'ogiraba ey'ekikumi, ebitundu 80 abantu ebisinga obbaawula zibeera ssente. Ssente nzibu nnyo nnyo nnyini ddala. So ssente zaabawula ne maama we kamuzaala yennyini, kw'ossa ne muganda we, ne basobola okuba nga bamukolaakola ebintu ebitaali birungi nga bwe twawulirako emabegako abaaliko ng'omukyala ono Resty atulaajanira n'emboozi ye. Mukwano gwe, tumuyambe kubanga byamutabukako, maama n'amusobera, kubanga ye baamukolako era ne bamutereeza bulungi nnyo nnyini ddala. Yatereera omukyala ono, naye maama ebintu byakyuka. Muganda we yalwala. Alwadde so kati maama yamwekwasa nti omukyala ono resident ye yaleeta ebiruma muganda we. So bwe yatuukira okujja mu pulogulaamu yaffe eno oba otulaajanira nga asaba magezi gaffe ffe ng'abaweereza oba ffe ng'abamawulire kwossa nammwe abalabi baffe abalungi musobole okuba nga mubaako amagezi ag'enjawulo ge mumuwa. Mukwano gwange gwe nno ataaliwo ngenda kuba nga nkujjukizaamuko katono nnyo ku mboozi yaffe nga bwe yali eya mukyala Resty katono nnyo, so osobole okuba nga naawe osobola okuba nga tuli ku traka emu nga tutambulira wamu. Tugenda kuba nga tuwulirizaamuko katono nnyo nnyini ddala. Nkulamusiza nnyabo muweereza waffe, ne nkwebaza okuba ng'oweereza obulungi era ndi mulabi wo nnyo. Amannya gange bampita Namulindwa Resty. Essaawa zino we mpeererezza voice note eno nga nsinzidde Bulenga naye nga ebiseera byange ebisinga ndi mukyala mbeera Dubai gye ntera okukolera emirimu gyange oba gye mmaze ebbanga lyange erisinga obuwanvu nga gye nkolera. Nnyabo nkuweerezza eddoboozi lyange lino nga ndi mu nnaku empitirivu, nga nsobeddwa awaka ne mu kibira nga nnoonya amagezi gambuze. Yes, bamikwano ndowooza ensonga zonna zonna muziwulidde bulungi nnyo nnyini ddala. Omukyala mumwewuliriddeko nga we byali, mmwe ababadde tebaaliko era abaasubwa ku mulundi guli gwe twasembayo. Mukwano gwange emboozi nno bwetyo bwe yali, yabonaabona nno mu kubonaabona okw'enjawulo okw'amaanyi ennyo. So bannange kye mbakuutira banaye bamaama nammwe bazadde baffe oba omuntu yenna gwe tubeera twesigisizza ebintu byaffe, mukwano gwange bwe mba nga nkugambye nti nnyamba onkolere kino oba ongulire kino, mba ngenze kupatikana. Mukwano gwange njagala okole banaye, so twefeeko, tufeeyo eri baganda baffe n'abantu baffe abeera ebweru w'eggwanga baba bagenze mu kubonaabona. Tomanyi kubonaabona ki kuli eyo mukwano gwange. Naye ng'era bwe kyali nti omukyala Resty yatulaajanira n'atugamba tugenda kuba tumunoonyaako atubuulire ye kennyini nnyini, naye engeri gye tutasobodde nti ebya kamera abitya, engeri gye pulogulaamu gye ziri nti no tezaagala kwawulayawula, tetwagadde muleeta nnyo mu kamera kubanga olutalo luliwo wakati we ne maama we kwossa ne muganda we. So tusazeewo tumunoonyeeko bunoonya twewulireko eddoboozi lye lyennyini nnyini. Tugenda kuba nga tumukubira atubuulire ate ensonga zaali zitya. Gwe nno naawe omulabi omulungi ali eyo osobola okuba nga ofunamu okunnyonnyoka okw'enjawulo. Nabagamba tulabe nga bwe tuyiga, tuleme kulukusa bukulukusa maziga. Manyi ti bino bye bituukawo mu bulamu obwa bulijjo. Mukwano gwange gwe nno atannabifuna, yisa buyisa ngalo mu maaso, weebaze weebaze omutonzi okuba nga tonnafuna bizibu bino, naye webiri kutuukako bagamba ekijja omanyi kinyaga bitono. Mukwano gwange pulogulaamu zino tuzireeta okuba nga zibagumya, so bwe kiri kutuukirako ojja kuba nga olinayo wali okiwuliddeko. Naye nga tugenda kuba tunoonya ku mukyala Resty atubuulire ensonga zonna nga bwe zaatambula. Katumunoonyeeko katonotono mpolampola tulabe akasimu tukanyonyogere tumufune atubuulire ensonga nga bwe zaali. Nyabo mukyala Resty. Wangi maama. Osiibye otya munnange? Endi presenter. Oli bulungi mukwano? Ndi bulungi. Kaakati mukwano tulina ensonga ze wasembayo ng'otuweerezzaako eddoboozi lyo ng'otulaajanira mu mbeera ez'enjawulo nga bwe wagenda ku kyeyo n'okola wabula ebintu ne bitatambula bulungi oluvannyuma lw'okwesigisa maama wo akasente abeeko ebintu by'akukolera olabe ng'oyambayamba ku muganda wo naye asobole okuba ng'asoma. N'otulaajanira era nga emboozi eyo yo eddoboozi twaliyisaamu bulungi nnyo nnyini ddala era nkakasa nga naawe waliko bulungi nnyo walaba embeera nga bwe zaatambula. So ne tusalawo abalabi baffe abalungi obutabalyazaamaanya tukunoonyeeko nabo bennyini nnyini beewulirireko oba oli awo ali eyo atannafuna bizibu nga bye wafuna anaasobola okuba ng'aguma oba n'amanya ki eky'okukola. Kaakati mukyala Maureen munnange, byali bitya era embeera ezo zaagenda otutuukawo nga mbeera ki eyaviirako ezo zonna ensonga okubaawo? Presenter neeyanzizza omukisa guno. Ennyabo. Gye muwulirizaawo nnyo. Ennyabo. Naye neyanziza okunkulirako. Enkwano. Presenter munaaye. Ennyabo. Taata wange twali eyo nga tuli eyo mu mbeera nga bw'ogimanyi taata wange afa. Tuli mu mbeera teyali mbi yali nnungi. Ninawo muganda wange ne maama wange. Taata wange n'afa. Nange sijja kulwisaayo nnyo. Emukwano. Presenter taata wange n'amala okufa naye nga twali mu famire ennungi. Yeeyagaza nga kasente weekali. Taata wange bwe yamala n'afa. N'atulekera akataka ng'amaze okufa. Era twawulira batugamba buli omu yamulekera akataka. N'atulekera akataka naye ng'ekirooto kyange kyali kugenda bweru kukolera bweru. Emukwano. Nange presenter. Nemala ne ntunda akataka kange. Ennyabo. Namala okukatunda ebiyitamu ne ŋŋenda ebweru w'eggwanga. Ennyabo. Nali Dubai eyo. Bwe nagenda e Dubai saagendera mu kampuni. Ngenda kinnoomu. Naye presenter nabonaabonera e Dubai. Era munaaye watulaajanira nga olaga okubonaabona kwe wayitamu. Nabonaabona nnyo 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 e Dubai presenter. Ntandika okusula ku street. Otandise okusula ku street. Ntandika okusula ku street. Sinafuna mulimu. Presenter nabonaabonera ku street. Byamala poliisi nejja netukwatira ku poliisi. Oh bambi nga mwalaba nnyo. Netukwata netutwala ku poliisi. Tubonaabonera e Dubai. Embeera etateekateeka. Munange sijja kugamba bingi, njagala bawuliriza bonna bawulirize embeera gye nayitamu. Era teyali nnyangu. Kuba ne bwe ngijjukira amaziga gampitamu. Nkitegeera. Ebiri ebweru w'eggwanga toli mu kkomera nti oba oli mu ly'e Uganda. Kuba ogumaagumako ng'oli mu ly'e Uganda. Abantu abamu b'oli nabo. Oba tobamanyi. Tobamanyi. Nembonaabona nembonaabona olwo tebannatuta. Bonaabona tebannatuta. Tenamala. Namala ne batuta. Kankusalemuko ekirimi katono nnyo. Mu kkomera eyo gye wali tewaliyoko ku baana Abannayuganda abamu be wasangangayoko? Nsangayo Munnayuganda omu. Ne baatuta. Eyambuulira n'ambuulira kale n'ambuulira nga bw'onaasanga omuntu mu kkomera. N'ambuulira n'aŋŋamba nti tebakola. Banyumiza emboozi. N'ambuulira nti eyo waliyo ekiyumba. Ne ŋŋenda mu kiyumba presenter. Emukwano. Saagala kunyumiza presenter embeera gye nayitamu mu kiyumba eyo saagala. Kubanga munne buli lw'obinyumya amaziga gakulukuta. Amaziga gampitamu presenter saagala. Saagala kunyumiza mbeera gye nayitamu mukwano. Nkitegeera mukwano. Nakola emirimu gyonna egy'enjawulo. Yonna gye nasangayo nabonaabona presenter mu kiyumba nabonaabona. Nkitegeera mukwano. Nabonaabonera mu kiyumba presenter. Naye ekikulu kasita obulamu weebuli. Nange ne nkola embeera n'etandika okutereeramu awo. Ntandika okuweereza kasente. Jjukira nalekayo muganda wange. Alina okusoma. Amalirize okusoma. Amalirize okusoma. Emukwano. Ntandika okuweereza akasente. Mpeereza maama, mpeereza ne Emukwano. Mpeereza ne mpeereza Myaka 2 kitundu. Tutandika ne mbagamba njagala ennyumba z'amapangisa. Mukwano. Pulezidenti byatambula bulungi n'andaga nti ennyumba z'abapangisa zikolako. Yalinga akusindikira ku bifaananyi. Nambuulira ne gyangulidde. Nangamba ngulidde eyo sayizi eyo. Eyo gaba sayizi eyo. Mbeerawo pulezidenti nga bwe nkola bwe muweereza akasente, bwe nkola bwe muweereza akasente. Mukwano. Era nga nabo bakuweereza ebintu bakulaga nti bitambula. Bandaga nti ebintu biri mu kutambula bigenda mu maaso. Mukwano. Aŋŋamba ennyumba ewedde. Ne bagindaga ne baginkubira ebifaananyi ng'ennyumba ewedde. Aye naawe tewalinamu kubuusabuusa nti kasita yali maama wo. Aha, ne muganda wange be babirimu ebintu ebyo. Bannange tugenda ensi naye abantu abasinga simanyi bwe tulaba nga twemanagingira ssente zaffe. Ebiseera ebisinga tubonaabona. Naye ekyo saakirowoozaako. Ntandika okuweereza akasente nempeereza akasente pulezidenti nempeereza akasente bwe nkola. Obulumi obw'ekitalo ne weefiiriza. Obulumi. Emyaka 2 kitundu. Pulezidenti angamba ennyumba ewedde, emizimbe gy'abapangisa ewedde. Nkulira essanyu muli nafuna amaanyi aganoonya ssente. Omanyi olinayo obuntu bwe obukalu e Uganda. Anti munnaye buli muntu agenda okukola nga ekirooto kye. Naye embeera eyo ne ngibeeramu. Namu ne bitambula mu maaso. Ate sooka otunnyonnyoleko wano mu mbeera kubanga twawulira ng'olajana walwala wafuna obulwadde embeera eyo. Ntenta nafuna obulwadde. Nfuna obulwadde simanyi na mbeera, embeera yali mbi nga mmaze okufuna obulwadde. Nfuna obulwadde ne ndwala. Musista wange njagala omugamba ku by'okudda. Agamba baaba sigalayo ogire ng'okola. Baaba sigalayo ogire obeerayo ng'okola. Ne ngamba kirungi oba njagaliza ategeera. Nange nayogera ku by'okudda. Obulamu bwange bwatandikira okukyankalana. Obulamu bwakyankalana pulezidenti. N'olwalira ddala. Nendwalira ddala ddala ddala. Wabeerawo omuntu. Olwo bwe watambulako mu malwaliro nga bakugamba tebakubuulira nga bulwadde bukuluma? Natambula naye saafuna kituufu. Ne banziza era ne wabeerawo omukyala ne tudda olwo mulimu bampumuzizza. Bampumuza waliwo omukyala eyajja. Oweerufande eyo. Omukyala naye yali ayogera Luganda. Nga Munnayuganda. Mukwano. Munnaye n'aŋŋamba. Olumbe olumuluma nga luzibu. Olumbe nga luzibu nnyo tumututte buli wamu. Anaawona. Agamba nti ajjawona olwo bantambuzizza tambuzizzaako bigaanyi. Wabeerawo omukyala n'ansomera ennamba. Ennamba oba nzikirizibwa ogisoma. Ajja tubuulira endagiriro eyo. Kubanga abalabi abalungi kye basinga okwetaaga. Bamanye gye wafunira obuyambi obw'enjawulo. Ennamba pulezidenti eri 077. Ennyabo. 22. Mukwano. 22. 27. 95. Ennyabo. Esembyayo 8. Emukwano. Naye enamba eyo neŋŋamba era ku nfeera gye batufeze. N'awona. Namba eyo munaye ne ngiwandiika. Omwami otwamukubira naye ng'omwami ali Uganda. Emukwano. Nalinamu akategeerako. Enamba eyo nasalawo ne ngiwandiika. Ennyabo. Naye nalinamu akategeeramu akatu. Ennyabo. Omwami oyo n'atandika okubeera ne mubuuza yakugamba ebintu bingi. Obulwadde bwaŋŋamba bwekuusa ku sisita wange ne maama wange. Nange sijja kukisaayo nagamba maama tukola. Maama ye yabikola. Ne sisita wange nga tebaagala nzire Uganda eno. Baagala obeereyo ku kyeyo ofiireyo kulotya. Mukazi wattu. Ngira mbakolerera. Ngira nkola. Enamba eyo kanjijjamu pulizida. Emukwano. Eri 0 7 7. Ennyabo. Ennyabo. 27. Ennyabo. 95. Ennyabo. 8. Ennyabo. Enamba eyo nsaba ngiddemu. Kaakati mukwano nga tonaddamu kanamba. Kubanga wali mu kusooka watugamba nti omwami yakolako n'oterera bulungi ate ne tulaba nti muganda wo ate n'alwala ebirwadde bye bimu ggwe bye wali olwadde era ng'alaga maama alaga nti akunenya nti ggwe oyagala okutta muganda we. Ensonga ezo ziri zitya? Ekisinziira ku bye baakola ne maama abo babiri kubanga bwe nabagamba nti ngenda kudda Uganda. Bangamba ekintu kimu kisooka olindemu. Nnyongerayo emyezi 6. Mbagamba ngenda kudda. Embeera yeeyongedde ddala okutabuka. Ne bantwala buli ddwaliro obulwadde bwagaana. Bantwala mu ddwaliro obulwadde bwagaana. Hello. Uganda. Weeyigirize ku magezi. Kubanga wali otusabye nti bawe. Nnyabo. Kubanga wali otusabye nti nze n'abawuliriza oba abalabi abalungi ng'oyagala babeeko amagezi ag'enjawulo ge bakuwa kubanga maama wo yakukyukira era paka ne buli kati mbu akyakunenya okuba nti gwe oba gwe watuusa ku muganda wo obwo obulwadde bwonna obumuluma nti gwe otambulira ku muganda wo. Kati tugenda kubanga tuwa abalabi abalungi omukisa okubanga basobola okubaako amagezi ag'enjawulo ge basobola okuba nga bakuyambamu. Nze mbadde njagala tubakwasaganye kweyo ennamba. Ennyabo. Naye mbadde njagala ngiddemu katono. Emukwano. Ngiddemu omulundi gumu. Ennyabo. Eri 0 7 7 2. Ennyabo. 22. Ennyabo. 79. Ennyabo. 58. Emukwano. Nange ennamba ngenda kuba nga ngibaddiramu ennamba eri 0 7 7 2 22 79 58. Gwe nno munnange atannagifuna ngikuddiramu omulundi gumu ogusemba. Tegeka akapapula ko ssa ne ppeeni osobola okuba nga ofuna ennamba eno naawe ofune okuyambibwa okw'enjawulo nga munnaffe kwe yafuna. Ennamba eri 0 7 7 2 22 79 58. Mukwano gwange gye ndagiriro nga bw'akugambye gye yatambulirako. Kaakati maama tugenda kubanga nga bw'otugambye nti tunoonye ku mwami oyo oba ku ndagiriro eyo tulabe nga naawe oyagala mukwatagane kubanga muli famire. Kubanga munnange oli mukadde wo, tolina kyakusalawo kirala okuggyako kubanga mukwatagana, togenda kufunayo mukadde wo mulala. Kati nga ffe ab'amawulire nti bwegwo gutusasuza, era tugenda kubanga nkusuubiza tugenda kuba tunoonya ku mwami oyo nga bw'otugambye, tusobole okuba nga tubagattaganya abakoleko nabo batereere. Kaakati saawa zino emirimu gyo gyo gitambula bulungi? Nze emirimu gyange gyatereera, gitambula bulungi ku lw'omwami oyo ansabira. Gitambula bulungi, buli kimu kitambula bulungi lw'omwami oyo. Akasente. Naye kati waliwo ensonga ya maama. Ya maama, era y'ensonga lwaki watulaajanira ng'oyagala tulabe nti maama oyo tumugattaganya. Maama anfukidde ekizibu. Naye nga buli omu mu ddiini ye tumanyi nti nno ffe tetulemererwa, era ensonga zonna tugenda kuba nga tuziggusa bulungi nnyo nnyini ddala. Nkusuubiza nga bwe watwesiga n'ensonga yo okuva mu ntandikwa, tugenda kuba tugigoberera okutuukira ddala wa gy'enaggwera. Omulabi omulungi gy'anaatuukira okumanyira embeera ezo zonna ajja kuba afunyemu ekyokuyiga, ajja kuba afunyemu ekyokumanya. Naye nga mukwano tweyanziza, tweyanzibwa okuba nga ogobereranga pulogulaamu zaffe, n'osobola okuba nga naawe otuweereza ku audio yo, osobole okuba nga oyambibwa bulungi nnyo nnyini ddala. Kale bwe zityo nno ensonga nga bwe mwawuliriddeko omukyala. Twabasuubiza nti omukyala Resty tugenda kuba nga tumunoonyaako, lwaddaaki tumunoonyeza ne tumufuna, naye tubadde tusobola muleeta mu kamera olw'ensonga ezitali zimu nti tukyalina olugendo lwaffe gye tulina okutambulira. Wabula tubasuubiza nti tugenda kuba nga tunoonya ku ndagiriro eyo. Endagiriro eyo nange sigenda kukowanga gibawa, tugenda kuba nga tuginoonya, tunoonye omukulu ku ndagiriro eyo yatuweebwa asobole okuba nga atuyamba. Endagiriro ya 0772 22 79 58, tugenda kuba nga tumunoonyako. Mbasuubiza bwe tunaba tumufunye tugenda kuba tumubatuusaako mpola, ate naye atubuulire side ye, kubanga omwana ow'obuwala oyo atugamba nti ye talina kye yakola maama, talina kye yakola muganda we, wabula ye baamutereeza n'atereera bulungi nnyo nnyini ddala. Kati maama essaawa zino afukamira ku maviivi amwetondere, amugamba nti amutereeze. Wabula omukyala ono ansanyusizza nnyo kubanga taterese busungu, oli ye maama, era atulaze n'atugamba njagala tuddewo tukwatagane. Ng'era pulogulaamu yaffe omanyi nti yataasa obulamu, tugenda kuba nga tubanoonyaako abantu abo tubagattaganye. Naye nga olunaku lwaleero sigenda kuba nga nsuukako wano. Bamikwano, mubadde balabi balungi mwenna abatugoberera, mwenna abatubeerako. Bannange, mubeerako mugoberera ensonga zino, mwe mutufudde kye tuli, kubanga we mutali tetusobola kubeerawo. Amanya n'eddoboozi nsigadde nze Namwanje Irene. Mubeere bulungi, mweraba.